Sasebo. Olw'ebirungi byonkoledde. N'omukisa gw'ompadde. N'ebyo byontuusizzaako. Nkwebaza. Nandibadde nafadda. Singa nayonoonekadda. Ne mu nsi singa sirimu. Weebale. Obadde mwesigwa. Onkoze bulungi bwereere. Byonna bye nkutteko engalo. Ondabisiza amaaso amalungi. Weebale. Kati olwaleero. Nsaba ekintu kimu kyokka. Omukisa. Ogujira amaka gange. N'ennyumba yange. N'abantu bange. Obulamu bwange. Byonna bye nkola. Gye nva. Ne gye ndaga. Omukisa ngwagalayo. Ogw'okumakya. Ogw'olweggulo. Ogw'omukibuga. Ogw'omukyalo.